mwenna abanoonya mbumunonya omanyi mugenda ne mwogera Kyagulanyi mumwogerako indirectly nga musuubira nti bajja bawa recognition. Naye njagala obbagamba nti ne bw'onaayogera ku Kyagulanyi abantu bajja kukumalamu akategeera. Muvuge video. Ugambe. Okay. Kakati baganda bange mwenna. Okusooka njagala okwebaza omwami Jose Joe Blinks era ngenda kumunoonyaako wano ajje atubuuzeeko. Naye njagala okubagamba mwenna nga mwami Jose Joe Blinks nga temunnamwebaza. Mwami Jose Joe Blinks njagala okwebaza Nuupu chapter y'Ebungereza. Njagala big up mwenna baganda bange ba Nuupu chapter b'Ebungereza. Muganda wange Kato. Ndowooza mwamulabye Kato ye yabadde ayambadde ng'omusirikale oyo. Yabadde ayambadde ebyambalo ebyo byaki ebyamadowadowa. Njagala okwebaza muganda wange oyo gwe mwalabyeko yabadde ayambadde radio oyo musajja omuwanvu oyo mumulaba oyo. Oyo musajja is a serving army officer in the British Army. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze Sheikh Kayire omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kisunku kya kinyonyi n'embuusi omukisa byonna ebyakulema n'ebyagaana. Nkozesa kyoto kino kye bayita musetafiirwa. Nkozesa kisunku kya kinyonyi kisulagu n'embuusi omukisa. Buli muntu yenna ali e Bulaaya visa ziganye, mpapula ziganye, buli kyokola tekiyitamu era gwe tonna kyofuna. Ekino kyoto kye nkozesa kye bayita musetafiirwa n'osumululwa emikisa gyonna egyalima okusumululwa. Mwabalina ebizibu balemeddeko tofumbirwa jangu ewange wa Sheikh Kayire kusumuleka ebizibu nebadde bukutawanya. Nsanga ku namba eno 075 54 2. An Indian, you collaborated with your friends abakola mu security, imagine security, and you told them that mbuffe tuli bantu bakozi bafujjo. Baganda bange chovola banga haseyo mwagira bako nga president tanaba kujja ninga abasajja batuteddeko ekibuli batugamba mu no recording batugamba mu tebakuba mbuutu ne tubagamba mu bijjawa kojo mugezi ngabe mummanyi nti kye nasooka wano mu Europe kwe kusoma amateega kaawo batugambye mbu this is a private property ne tumugamba biwandikiddwawa mwe mugenda mutuogerako bannange ffe tuli bakozi bafujjo. Bannange singa twali bakozi bafujjo abantu abawagira Kyagulanyi tetuli bakozi bafujjo. Abantu abawagira Bobi Wine si bakozi bafujjo. But you want to label us as gangsters, as hooligans. We are not good hooligans. Ate don't forget, we can be hooligans. Njagala okubagamba singa mumanya amaanyi ge tulina. Mwenna mutulabira ku kamera. Mwenna waawulidde abalabye Kojja Omugezi live. Bwe babagambye Kojja Omugezi yakolamu penge yakugambye Kojja Omugezi bwakube ngumi ogwa ku ttaka mwabatulabireyo ku bisimusimu byammwe byatalagga bye musibisa solo tape. We are not hooligans. So baganda bange mwenna Nuupu chapter ye UK yekolamu omulimu because mujjukire Bobi Wine yali ayitiddwa nga Bobi Wine. Omanyi mwenna this goes message eno yonna egenda mwenna Bobi Wine gyagenda okgenda nga Bobi Wine. Bannange newankubadde mwali mumanyi Bobi Wine oli yakisimanya bakola zigundi zaabwe ne bebekulu ani asinga munne awo Bobi Wine yavaawo. Bobi Wine is an international property. Kwa mchitegeera kakati Jose Joe Blinks bwe yaleeta Bobi Wine yali asuubira intelo zaffe ne zituwa nti batugulebolinze wali ku Heathrow Airport ng'abantu abakozi b'effujjo. Abasajja ne tubatuuza wansi ne tubategamba nti tetuli bakozi bafujjo. Ndowooza mwagenda okulaba nga n'egundi ekyusa abayindi ne bagenda abazungu ne bajja ng'abantu abajja ku Heathrow Airport terminal 3 eyo gye mulaba mugimanyi mwenna balinyirawo mwenna abagenda e Uganda. Terminal 3 abantu nga beebuuza ani onajja. Tulino in the heart of Europe. Njagala sharing message eno. Abasajja babuuza who is coming. Balabe kale ya red beebuuza gala ya red. What is going on?
abasajja bali mu kutubuza ntubagamba omusajja ajja bamuyita Bobi Wine omusajja omukazi omuzungu nangamba you made this Oscar winner nembagamba yoyo nabuuza why he did not pass in the VIP netubagamba no ono muntu w'abantu munange embuutu zitandise okukuba ndowooza embuutu mwaziraba bakubye embuutu twali tuli awo nga zirese Kyagulanyi nga zirese Bobi Wine nga ffe twamaze omanyi security measures tetujja ziriviringa kwamba kisegeera tamino yonna ogwo omulyango ogufuluma ebweru abantu ne bagisalako abantu bali mu ready bannange abantu be UK abaana bakuba embuutu ezo n'embuutu ze mulaba okuzijja e Uganda n'okuzireeta wano sente mpitirivu buli kintu kyonna kyonna ebyo byonna n'abaana be beesibye bareeti ezo zonna ze mulaba twambala ezo gundi eza reeti abaana bakozeseza uniform ebyo byonna bye mulaba tubikozesaako sente ate okujja eno bareeti zeno muziraba ziri ku paundi 3 paundi 3 ze sente mmeka munange Kyagulanyi tumujjeeyo tutandise okwekola ati okwedisposing abantu b'Ebungereza mubalaba waliwo abaana bapangisa Range Rover nga 6 fefena be mulaba ba foot soldier bwe twagendera mu train obo kisegeera twagenda kukuchi ku Elizabeth eyo je mulaba Elizabeth ye naddala fa bafutuka mu direction endala ne twagenda okutuuka wali amadda nga waliwo abaana abapangisiza Range Rover ndowooza mwalaba squad ya Kyagulanyi yaliko zi Range Rover mwezo zimu wabula abantu be UK bannange wallahi abantu be UK muyina amaanyi bannanga abantu be UK abaana ba Uganda bannange mwagala Bobi Wine Banda Uganda mwagala Bobi Wine mmwe era Museveni ekintu kye walabye UK ate Museveni linda kubanga due to public demand Bobi Wine agenda kukomawo due to public demand Kyagulanyi agenda kukomawo kubanga yazzenga Bobi Wine kati agenda kukomawo nga Kyagulanyi Museveni otegeere nti ensi tekyakuli mu mikono gyo mmwe mwenna abeesudiya abantu bannange njagala okubagamba ate wali watusalako UK eno kubanga UK eno mujjukire erimu England erimu Scotland erimu Wales erimu Northern Ireland erimu ne wano Republic wendi wano mu Republic of Ireland wano United Kingdom eyo gyolaba mulimu England mulimu Wales mulimu Scotland mulimu Northern Ireland bwe nkumenyeza Wales eyo gye muwulira ye Cardiff eyo gye muwulire Cardiff bwe nkugamba Scotland eyo gye mu Scotland mugiwulira Northern Ireland eyo ye Belfast gye muwulira ne wano we tuli e Dublin wano kiyalinga Museveni sembera ku video eno nze nkubuulire munnange Bobi Wine asoosa awadde press conference ndowooza press conference mwagiraba atuwadde press conference atusuubiza okutukuba emiziki kati tukosifuddawo tugenze mu parking ng'abaana bapangisa ezo zi Range Rover ze mugamba simanya zi 2024 eno zaatuuka eyo Range Rover mwalabye Rich yabalaze ezo zabadde ku gundi ku kido kya president buli baana bonna be mumanyi bonna abaana bazze ne Bobi Wine bonna babadde mu Range Rover Uchisege mwabaddeko ne G-Wagon abaana baleesa amamotoka sigalabanga nako kati ate mulinde due to public demand tugenda kutegeka Kyagulanyi wanajjenga bafutu soja baffe bajje mugenda kulaba convention egenda okubeerawo mu UK egenda okusitula n'ebigundi Museveni ogenda kutya Museveni ogenda kutya kakati no munnange Bobi tumutuuzizza mu kapaaka abaana ne kapaaka bagisazeeko bakubye embuutu
nkugambye abantu b'Ebungereza ate abantu b'Ebungereza ba security baayo bategeera bagenze okulaba tetukola fujjo ono ambassador yatulebolinze mbutuku tuli bakozi ba fujjo bagenze okulaba nga ffe tukola fujjo tugenze tusazeeko kapaka tukubye embutu baakubira Bobby embutu abaana bazinya amazina byonna ndowooza mwabiraba hokitegera kakati tutuuse tulinnya tutuuse bulungi Range Rover ziparkinze ziti olwo tuluvuga tulutwala Forest Gate ewo mugenzani ewo mugenzi Pascal munnange tuluvuze tulutute tugenze wagundi ne boswa abasalako busazi nga tebakitegeera ndowooza bwe yatuuke wa Pascal mwawulira wali waawo abakyebuzabuza omanye neno wali abeebuzaabuza namwe monna abeebuzaabuza nti Bobi Wine mwebuzaabuza mbusimanya mu muyitaani oli pulezidenti oba oyagala oba toyagala oba kitegeera oba oyagala toyagala munange tutuuse Forest Gate tusazeeko kati president tuparkinga emmotoka zaffe ezo zonna oluguudo tulusalako tubagamba bannange omukulembeze ajja abasajja abavuga kaabu beebuuza bannange what is going on tubagamba omukulembeze who is that man ne babagamba nti ye Bobi Wine nti Bobi Wine you mean Bobi Wine tusazeeke wa Pascal tugenze tuwaddeyo condolence gundi zaffe munange tumaliriza Bobi tumutadde naffe buli omu akoze eki azeeyewu njagala no sharing wanono nkunyumiza kyotanaba kuwulirako sharing a video nabagambye muvuge video eno paka mbantu ki kama kitegera bannange njagala okubagamba ffe Kyagulanyi gwe tuwagira era nze Museveni bwoba ku video kuno kwoli Muhoozi bwoba ku video kuno kwoli namwe mwenna Mathias Mpuuga be muba ku video kuno kwe muli bannange muyina ekintu kye mulwana nakyo kye mutategeera bannange mwenna muyina ekintu kye mulwana nakyo kye mutategeera Kyagulanyi Robert Ssentamu nze ekintu kye nalabye United Kingdom mbadde ntambula ne Kyagulanyi every time uli Kyagulanyi lwajja mu Europe one my first gathering with Kyagulanyi twali Germany in Munich nenda ba Kyagulanyi awo nga tanafuuka president nembera naye ne sasobola kumusemberera bwenti ne this time I had an engagement with him ekintu kye mulwanyisa mmwe era mwenna ba member of parliament abanupu gwe wenna ng'omanyi nti oli munupu nga weekoze ebyobudinga ebyobusiru ekintu kyolwana nako tokimanyi njagala obbagamba ekintu kye mulwana nakyo nze nange Kyagulanyi kennyini simutegeera nange kennyini simutegeera bannange abantu be Uganda bw'oba oli mu security bw'oba oli mu wa nga Museveni akyakubuzaabuza ekintu kye mulwana nakyo bannange temukitegeera Kyagulanyi is a different thing Kyagulanyi is something that is unimaginable gw'omanyi Allah subhanahu wa ta'ala omanyi ffe tulina nnyo obukkiriza omanyi Allah subhanahu wa ta'ala bw'asisinkanya omukazi nze gwe mulaba wanayogera nammwe Allah yandeeta mu nsi muno nga Katonda yasisinkanya taata wange oba yali atambula wana asisinkana ne maama wange ne beekwata kye beekwata n'enzija abakyala mmwe abazaala Kyagulanyi mutwale ng'omwana abakubadde mu lubuto bw'omala omusindika n'agwa wali bw'owulira ekintu ekikukoze eki bannange mmwe mwenna bandamayininga Kyagulanyi bannange Kyagulanyi is something that is muve ku bano baabeesijja babaddewo nga bababuzaabuza muve ku bano bamugisa muntu kubanga kati mutandise okulaba bakugamba mbu the better opposition mbu yali Besigye bannange mmwe abazanyisa Kyagulanyi si wa bulijjo omuntu n'atuuka ewantu from lwayingira bw'ati nga everybody is smiling Bobi Wine yatuuse lwe natandise okumulabako bwenti nga
tewali muntu amuvuma nga n'abantu b'osuubira nti nno waliwo abantu be babadde batugamba nti kojja mwegendereza abantu abo naye nga wallahi nabo bawulira nabo ebintu bye boogera nga nabo boogera bannange Museveni ekintu ky'olwanyisa tokimanyi kano njagala mukasalemu mukaweereze Museveni ekintu ky'olwanyisa Museveni tokimanyi ate Museveni singa ofuna abantu ne bawuliriza omusajja oyo ebigambo byayogera noddayo eka no improvinga mu bigambo ebyo Museveni n'okeera ku makya n'ogyewa Kyagulanyi n'omugamba Kyagulanyi please this is your seat please mbuulira mumbuulire muganda wange SPRC mwe nkulengeddekaawo Museveni wandibadde ogenda mu maaso ga Kyagulanyi n'omugamba omanyi munnange nze nga bwe nkooye mbadde nkusaba orescueringire ekyankwanzi wali mbeerewo bannange Kyagulanyi si wa bulijjo munnange tutuuse Forest Gate Kyagulanyi avuddeyo okuwa condolence message Kyagulanyi avuddeyo okuwa condolence message bannange abantu betwasanga nga bakaaba olwa Pasikaali abantu ne badda mu kuseka abantu ne badda mu kuba enduulu oli omwana oba alina ki oli omwana musajja wattu oba alina kaki bannange omusajja mwawulidde penge yabagambye nti oyo ye paapa omuddugavu nze bannange Kyagulanyi sijja keera ku makya mu comparing mu nzikiriza yange y'Obuyisiraamu sirina Kyagulanyi gwe nsobola mu comparing naye eyo saagala gendayo naye nze mbagambye ekintu kino mu abalwanyisa Kyagulanyi bannange kino ekintu kye mulwana nakyo mulwana ne invisible force mulwana n'ekintu kye mutamanyi mulwana n'ekintu kye mutamanyi kakati munnange mbasomera olugendo olwo tutuuse Forest Gate wano tugambye buli omu Kyagulanyi atugambye bannange mugende mu muleko olunaku lwankya tumugambye tutya olunaku lwankya mugenda kulaba kye mutalabangako ne mugamba President Ayishua munnange nze nno gwe mulaba wano njagala okugamba gwe wenna Kyagulanyi alina omuntu abeera ku social media okwo amuwa information fenna mwenna mutulaba ffenna Kyagulanyi atulaba waliwo omuntu gwe era Museveni singa bino ebintu bye wakola Facebook notagisalako twagenza okutuuka ku Kyagulanyi nti bannange ono ye kojja neŋŋamba my God bwe yasomye erinnya eryo lyokka kojja nagenza okuwulira nga omanyi okubeera nga ng'omugundi gugenda bakuyita batya bannange bakuyita batya n'owulira nga wenna weesisiwadde oba wenna bakiyita batya mu Luganda ekintu ekyo yagambye nti ono ye kojja ne mugamba yenze President anyway ebirala bye twayogedde ebirala si bakuyita batya Charita Kanyambeko osegera kakati munnange ndaba Mama Babi luno lwe yajja e Bungereza saafuna engagement naye mmwe bakyalamu abali eyebweru singa mwenna mukwata omukyalo oyo mwenna wallahi ne mumufollowinga mu steps ze singa abakazi temuyina bizibu singa abakazi gwe omukyala laba video yange eyo olaba omukyalo oyo laba mutabani we Solomon bwafaanana nawe we comparing eggwe alina emyaka 18 Mama Solomon bw'omutunulako alinga ng'omwana ow'emyaka 16 naye Mama Solomon namulabye ng'ayagala imagine she's the first lady naye ayagala nakunfukaamirira ne mugamba Mama Solo gwe first lady wange nagamba bannange kojja na abaana abo okumanya they are very humble munsonyiwa okubayita abaana kapeyo okumanya eri very humble wallahi bankubira essimu nga bansaasira olwa mutabani wange yafa ne Mama Solomon najja Mbombi ne Bobi Wine
kojja munnange nga kitalo kubitiibwa bye balina abantu abo nzaani kakyere waabwe kojja munnange nga kitalo kubanga omukyalo oyo wallahi muzadde Bobi Wine muzadde imagine kapo eri very humble era mwe bannayuganda bwe munaasubwa kapo ngeno obutatufuga wallahi mwe bannayuganda akyebuuzaabuuza kapo ngeno negeze tufuga wallahi kapo ngeno abantu abali very humble mulabe Babbi oyo mumujjukire yajja buzzi eri mukazi wattu gye yava ewaabwe najja okusoma n'agwa ku muyaye omuyaye yali afuuwa essada wallahi omuyaye yali afuuwa essada n'amukola ki n'amuteeka wansi naye wallahi bw'olaba engeri gy'akwatamu Bobi Wine naye mwe bakazi n'olabe bannange ggwe bannange omuyaye yali afuuwa essada wallahi omuyaye yali afuuwa essada n'amukola ki yeeyo emboozi ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine eggwa malojja abamulabeko mu ggwanga erya UK bakyatendereza bagamba nti amaanyi ge yayolesezza e Bulaaya tebagalabangako amaanyi ge yalaze ng'ali Bulaaya kyokka kyewuunyisa nti ab'e Bulaaya bamuwa ekitiibwa okusinga bannayuganda bagenda okulembera nti bannayuganda Kyagulanyi Robert Ssentamu yavaayo ku lwabwe n'asalawo alwanirire eggwanga kubanga ebitiibwa bye yali abiyina yali musajja omugagga naye ne yeerekereza n'agamba eby'obugagga kambisibe ku nkondo tusooke tutaase eggwanga Uganda tulinunule mu mukono gwa Nnakyemalira kya nnaku nti ab'e Uganda bamuyisaamu amaaso kubanga tebannategeera maanyi ge matuufu kya nnaku nti ate bali ab'e Bulaaya bamurespektinga okusinga bannayuganda bw'atuuka e Bulaaya buli muntu awulira buwulizi nti Bobi Wine ne bavunnama kubanga bamanyi amaanyi ga Bobi Wine wawe gali bakimanyi bulungi nti omuntu aliko amaanyi g'abantu aba wakusaaga wadde bali bazungu ng'ono Mufirika naye bakimanyi nti Mufirika eyasalawo okulwanirira emirembe gy'abaddugavu banne era bamanyi nti Abafirika bamukkiririzaamu bamuwa ekitiibwa kyova olaba nti bamuvunnamira ng'atuuseeyo naye kyannaku nti ate ffe Bannayuganda tetumanyi ki kye tuyina ekyobugagga kye tulina kizannyiddemu buzannyizi nti Robert Kyagulanyi Ssentamu Mukama Katonda yatuwa kya bugagga tulina omukwata ng'ekyatika era ffe tusanye omuprotectinga okulaba nga tumutaasa omukono gw'omubi ayagala omutuusaako obulabe Kyagulanyi Robert Ssentamu Mukama Katonda agira mutukuumira kubanga ye muntu yekagenda otununulira Uganda ewatali Kyagulanyi tetusuubirawo nkyukakyuka mu ggwanga Uganda kubanga bannabyabufuzi be tulina beerowoozaako nga bokka na bokka kwegaggawaza nakugeza mbuto zaabwe kozi ne famire zaabwe naye Maama Solomoni namulabye ng'ayagala imagine she's the first lady naye ayagala nakunfukaamirira ne mugamba Maama Solo gwe first lady wange nagamba bannange kojja na abaana abo okumanya they are very humble munsonyiwa okubayita abaana kapeeyo okumanya eri very humble wallahi bankubira essimu nga bansaasira olwa mutabani wange yafa naye Maama Solomoni najja mbumbi ne Bobi Wine ne bakojja munnange nga kitalo ku bitiibwa bye balina abantu abo nzaani kakyere waabwe kojja munnange nga kitalo kubanga omukyalo oyo wallahi muzadde Bobi Wine muzadde imagine kapo eri very humble era mwe bannayuganda bwe munaasubwa kapo ngeno obutatufuga wallahi mwe bannayuganda akyebuuzaabuuza kapo ngeno negeze tufuga wallahi kapo ngeno abantu abali very humble mulabe Babbi oyo mumujjukire yajja buzzi eri mukazi wattu gye yava ewaabwe najja okusoma n'agwa ku muyaye omuyaye yali afuuwa essada wallahi omuyaye yali afuuwa essada n'amukola ki n'amuteeka wansi naye wallahi bw'olaba engeri gy'akwatamu Bobi Wine naye mwe bakazi n'olabe bannange ggwe bannange oyo omukyala Maama Solomoni oyo omukyala Maama Babi Kyagulanyi bannange njagala mu bukone mu njagala buliko abantu bina njagala buli omu ateekewo thank you Maama Babi njagala thank you Maama Babi mugende bu message obwo bugende eriye
kubanga nkakasa Selector Daviwa najja kundaba message yajimuwe njagala wano nga buli omwe atayipinga thank you mama baby thank you first lady thank you first lady thank you first lady kenjagala okulaba comment obwo bwenjagala okulaba nga buflyinga wano omukazi ayina humbleness bannange ngate she has everything. She has everything. Njagala wano ndabenga buli omu Joseph Mutebi Joseph njagala thank you first lady thank you mama baby nga bokona ne kaimoji. She has everything oyo mwana golaba. Oyo mukyalo oyo golaba. Muna imagine bakava bwe bati munyonyi bwe bati bwe balabye nti mwawulira okojja Bobby najja nampahaga bwati. Ni mama baby najja nangaba kojja munange kubanga muzadde. Mama Janet singa this humbleness je walina. Singa Museveni yalekera okola ebikolobero. Mama Janet kine kintu nkikukwa eno task njikukwaza. Singa abana abo bagunja abo bani abo abana. Abana baba wala bolina. Singa tebagenda kufuna bisibunga Museveni avuddewo. Singa this humbleness je wayolesa. Singa abana mu ministry education singa tebabulwana na padi. Singa amasomero gaffe mu ministry education singa abasomesa basasulibwa gwe mama Janet. Anga it's very easy. Panange mama Solo, she's another lady. Mwena wa mwengejinga oyo mukazi she's another lady. Comment tezinnagwayo njagala bannange njagala okutuusa mama Solo. Selector Daviwa obakuoli kuno njagala otuusa okwebaza kwange. Kuva eri mba supporter bange eri mama Solomon. Obabwe mubeere eyo munso eyo nga tetubalabako bo mukwato otya. Omukazi ayina bwakwata Bobby Wine. Omukazi ayina bwa enewe eyo nzijayo kubanga wano tukyali nga batutadde bagenze abaana babavuga babatwala mwana location eyo gye basula hotel gye basulamu fabali royo fetwagimanya. Naye njagala okwebagiza abaana mwenna. Kino kyonna nkibagambye bw'obanga oleeta Bobby Wine bw'obanga oleeta Kyagulanyi ate eno international wise ffe tuba balala ffe tubeerawo nga tuli animan twemanyi abali ku kiddo kya president ng'ali bweru kati twagala kukola coordination bw'aba agenze mu America nga tubakubira essimu bannange mukole bwe muti kubanga ekintu kye twakoze security gye twataddeko president ng'ali e UK buli omu yatukoneddemu olaba commander in chief wa security Edi Mutwe ye yakonyemu ye yankubidde akasimu nangamba kojja mwana nalo hamu kitegeera kakati munnange tutandise tukedde ku makya batukubidde kubanga ffe twabadde in coordination muganda wange Jose Joe Blinks nkwebaza Jose Joe Blinks otegeka abayimbi naye naawe kino kyakuzitooweredde Jose Joe Blinks Jose Joe Blinks ategeka abayimbi naye omusajja yatugambye bannange simanyi kyakola kwamu kitegeera originally twali tuplaninze wa Crystal Palace nga wala Crystal Palace nga baggalawo ssaawa 4 nga abantu baagala okwenjoyinga paka ki baagala okwenjoyinga paka ku makya. Kwamu kitegeera bannange munansonyiwa era nabagamba nze buli mukyala yenna however much ebi obusolosolo bwe yeekola nze omukyala yenna muwa respect. Nze munansonyiwa gobobo ogamba nti mama Janet is not a mother nze munnange omukyala however much bwe yeekola obusolosolo bakiki nze muwa respect. Kakati munnange Jose Joe Blinks atuga bannange ekintu kyanzitooweredde mbagambye Bobby Wine Museveni yasuubira mbu enjovu osobola ogiteeka mu kaveera. Bobby Wine enjovu tosobola giteeka mu kaveera. Omusajja yamuleeta agamba ekintu kimuzitooweredde ne tumucoordinate nga ffenna ne tumugamba tujja kutuukawo in time.
kubanga mwalabe omukolo gwatandika sawa mmeka ne twatuukawo nga bukyali n'ekirala kye njagala bannange mwebaze Patricia Iron Lady omukyalo oyo gwe mulaba Patricia oyo gwe mulaba yakola omulimu gw'amaanyi kakati tujja tutuuse wali ku O2 Intercontinental omugagga Rich bwe yabadde asula awe wantu awo we mulaba omuntu yali yajjuzizza eyagezaako yali Davido naye Davido naye waamulema okujjuza nga Bobi Wine bwe yajjuzizza mwate muve ku kamera because singa mwabadde nezi kamera zine nnene mwabadde mulabira ku kamera zine ez'eku ssimu ekifo kiri kinene kiri massive kakati mwabayigula mwazenga bukyali nga abamu ne muleta obusimu bwammwe musimanya mulago empute gundi ebyo nemena ffe tebitukwatako njagala okubakakasa Jose Joblinks yatunda ticket nga buli ticket ering esemba yokuba ya sente ntono ya pound 7 sente mekeza Uganda Abitex wano njagala osembere kubanga Abitex nawe oyagala nnyo likes these days sembera wano Abitex wano wenjagala nkugambe ekifo kino kinene ndowooza kirimu nga cricket over gundi cricket ya overall ya gundi cricket gundi ya overall ya gundi cricket overall sibagita baye ye gundi ndowooza nga zirimu nga 3 okiwulira kakati Abitex kino ekintu tojja kukisobola kakati munnange mbadde mbagamba nti etiketi ya tiketi zino ze mulaba bazigulira online wali tewabaddewo kukwata cash ate mmwe kamera ze mwabadde mulaba Intercontinental eyo mugiraba hole eyo gye mwatulabyemu eri waggulu hole eyo gye mwatulabyemu eri waggulu bw'oyingira bwoti ku Intercontinental eyo bagizimba ndowooza Rich yagibalaze bulungi maaso oba olaba gye tuyita Thames River n'olaba headquarters za HBC simanya HSBC banka by'Abangereza ebibbi wokitegeera kakati wanabitex wenjagala ojje kakati tiketi ze buli muntu yenna go mwalabyawo tiketi yagigulira online buli muntu gwe mwalabyawo tiketi yagigula online n'ateekamu sente ne ziva ku account ye kakati no jjukira kino kye kivulu ekyasoose mu Bungereza okusomba abantu abavudde Uganda abavudde mu Europe abavudde mu America wabaddewo n'abaana abavudde Dubai nawo ne Dubai waliwo abagagga baawo n'abaana abagagga waliwo omwana gwe nasanze mwana akola business mu Dubai awo eddeira nangamba kojjanze envaddeira bana bafuna zi visa zaabwe kati gwe bw'otuleetako obunaku bwo kukitegera bw'oleeta obunaku bwo bannange ffe obunaku tebukola kakati oba ekivulu kyaganye Abitex please mind your own business fe okutegeka oli gundi tewawuliddeko ng'akomplaininga kati mwayagadde okuyita mu Gabi please beera very careful abantu baagala kutomeza Gabi okimanyi bulungi visa yo yakyerewa Gabi okimanyi ba Edi Mutwe babadde supposed okujja gundi visa ya bandi ya Bobby jukira ne baselecta Davi baatuuka ku olwo olunaku ne bandi ya Bobby emantu biyuke mu bamanyi namwe bemima nga embase zammwe muziyitako okay Darinda wafuna ekifaananyi nange okisegeera Gabi mbadde nkusaba bagaane kutomeza Gabi gundi ye yakyerewa okisegeera ate kyekino ekivulu ekisoose mu UK nga kibaddeko ba sponsors ebyo byonna bye mubadde mulaba bandi ya Bobby abantu bagisi si gundi ye yagireeta bandi ya Bobby eyo gye mwalabye big up abaana mmwe bannanga bali ku bandi ya Bobby
ba Selector Davi bani bonna ba John Dani Magikyo bali ye yali yatukadda batuka kwolo ku Saturday Selector Davi namulabanga yena musajja watu akolaki Hochtegera kakati mwe muli eno Abitex oyogera ebintu ebitajja Abitex mu 7 agenda kukusuula ngabo yali asudde Big Eye mwamulabye ya confessinze Abitex mu 7 agenda kukusuula ngabo yali asudde Big Eye kati nno njagala okubagamba olaba abantu abemumanyi mwawuliddeko Kenzo ngayogera ku kivulu kya Bobi Wine mwawuliddeko Chameleone ngayogera ku kivulu kya Bobi Wine bebe kulu musajja watugwe muwulire yejegeza naye yasirise kubanga ekintu abo bo bakimanyi omuntu nga Chameleone akimanyi Kutegera laba wuno Mugisha Edgar Mugisha akugamba yagula ticket pound 10 je mitwala anaije Uganda kakati munnange oyingira bwoti Intercontinental kati awe wabadde kubanga Intercontinental yonna eyo je mulaba Intercontinental paka ku second floor babadde bagitwala Intercontinental yo kakati bwobodo yingira bwoti kati bwotuka ku floor okuli gundi kwabadde ko omwoleso waliwo be batabalaze Jojo Keteira mwamulabyeko Jojo Keteira babadde w'emidaala wabadde w'emidaala egitunda bareti wabadde w'emidaala egitunda all traditional things ebye Uganda wabadde w'emidaala abaana abatunda ebyokunywa bikibuli kimu kyonna wabadde w'emidaala nga miyitirivu abantu bakoze sente Jojo Keteira yete yayingiddeko na munda ku miziki hamukitegeera kakati mwe mudde eno ne mugamba mbwe gundi ya flopinze bajjonno ne wankubadde yeyogeze ebyekisiru mwabadde mwagala buli omu nga bwe mubeera mu nkuuka no this is very advanced Hamida Luyiri Kawuna akugamba naye yajugula pound 10 hamukitegeera kakati munnange tutandika okuyingira tuyingira bannange nagenda okutuuka wali ng'abantu basazeeko abantu batandika okujja Uber ziyingira Uber ziyingira basi ziyingira ngabe mujimanyawe green chao mumanyawe green chao basi ziyingira waliwo basi je zikusuula ng'olaba abantu basimbye olunyiriri balinganga oba bagenda Allahu Akbar abaana bayingidde tutandise okuyingira tuyingira omuziki gutandika kakati mwena mulina abantu kye mutaalabye tulina nga Penge bwe yabagambye twa organize yo idea nze nagireeta whereby mukyala Nubian Lee ne mukyala First Lady bayina okutuula kumpi ne stage kati bwe batunda kumpi ne stage nga balengera abaami baabwe nga bakola ki nga bayimba nga balengera abaami baabwe bakola ki kakati abo bonna kati awo manya we batudde mu lukuubo olukuubo olwo ng'abantu mwe bayita kati ate olukuubo olwo twalusazeeko ne tubagamba bannange mumanyi abakulembeze bagenda kukola ki naye ne bajja ne batusaba kati ate awo we twatadde waliwo omusajja oyo ya producinga gundi movie ya Bobi Wine yazzoba abazungu nga bameka mulina abazungu be mutaalabye oyo omusajja ya producinga gundi ya Bobi Wine naye twamugize ne imagine First Lady entebe ye yadde esooka bali abazungu ne baddako mwe ekintu kye muzannya nakyo temukimanyi ekintu kye muzannya nakyo temukimanyi oyo Chris oyo wamma Chris yazze ne gurupu y'abazungu babajjidde mu ki parking ya Intercontinental yalemereddwa nga n'emmotoka tezisobola abantu emmotoka baba bazitadde ludda wabannanga Allahu ya'lamu kati tutandise nalabya abantu
nalabye bannange yukawo wali banna Uganda era Museveni gwe muntu oba nkuyite ki Museveni olaba yukawo apart from Nigeria ne Ghana oba nansi ne India ne Pakistan banna Uganda bayinza okuba bali mu top 10 foreigners abali Uganda abali yukawo naye njagala okugamba gwe Museveni India utilizinga aba foreigners baaya bali mu nsi zonna era gwe chovola banga atabamu obatutte obafudde ba ambassador we Uganda mu Bungereza mu Hindi Pakistani ina ministry number niye Museveni nobera n'aba abantu ng'okyali mwavu ng'eggwanga likyali lyavu nalabya abantu bannange kati nno mbajjira natunulidde abantu kati laba banna Uganda abali awo laba banna Uganda abali e Dubai laba banna Uganda abali e South Africa Kenya wokka era mwenna abalikola emirimu gyammwe naddala mu abayimbi ng'olina activity gy'okola ng'okyawagira Museveni kati mwe bebe kulu tokyasobola na kuyimba wadde Southern Sudan Kenzo tosobola kuyimba wadde Southern Sudan mwenna abayimbi musajja mumuveeko kubanga Bobi Wine alina plani zammwe omuntu asobola okujja Bungereza wano n'ayimba era bajja bateeka mu bwobo buhoteri obutonotono kitegeera munnange abantu batandise okuyingira abantu bayingidde n'endabo abantu mujjukire twabadde tulaba Bobi Wine tetwabadde mu politiko gundi naye abantu bayambadde red nze nabadde sambadde red nga bwe mwandabye nejjusa n'okwejjusa lwaki sayambadde red naye ngeri gye nabadde mu private security neŋŋamba abaana ne bambala red ate ebintu byeno bye mulaba buli muntu gwe mulaba ali mu diaspora yambadde red manya yateekamu ssente mpitirivu kubanga ekyo ekintu n'okukiisa ku airport aba abasajja nemwe basajja mmwe mumanyi kye mulwanirira mumanyi kye mulwanyisa abaana batandise otukuba emiziki Governor S mwamulabye yakubye emiziki naye bannange kino nkiddamu eno disclaimer njagala ogikola njagala sharing a video bwe mutulaba si bwe tufaanana ate kye mulaba wano si kye tuli era mwe banna Uganda mwenna singa mukeera kumacha ne mutikkiriza not to senti Kyagulanyi nemwe munaagaana mukkiriza ffe tumuleeta ayingirawo kulamusiza muganda wange Richi hama kitegeera aba basajja ba Richi abo bemula naye Richi nzija kubanga Richi nange wamazemu Richi mwenno mwesi Richi oyo gwe mulaba Richi nzija kati munnange tujja basajja bakuba emiziki kati ngenda kukutebe eyo kubanga nawereweddwa tasiki okubeera bannange Babi we yabadde ng'abantu bayaayaanira okujja ewali Babi big up mama Agaba oyo mukyala Agaba oyo gwe mulaba Rebecca Agaba yazze ne maama we Rebecca Agaba ng'ayaaninga okubeera ng'alaba ku Babi ne twabadde tulina okumwenda osinga kubanga Babi ye yasooka okuvaayo nga Kyagulanyi tannajja ne tubateeka somewhere ne mukyala Nubian Lee ng'ensonyi oyina nnyingi mukyala Nubian ensoji ng'oyina nnyingi mukyala Nubian bannange ensonyi oyina nnyingi beera nga maama Solomoni nkimanyi tosobola kubeera nga maama Solomoni naye mukyala Nubian Lee bino ebintu bye tulimu bya ddala mukyala Nubian Lee improving ako mukwano beerako gundi beerako vibe kubanga maama Solo omulaba vibe mweri big up kakati abakyala bakusimba olunyiriri
nga baagala kuwa Mama Solomon kasiimo. Abakyala b'Ebungereza, abantu b'Ebungereza basimba layini. Ebyo byonna twabadde tetubalaga. Kati wano nzizo okubalaga bye mwabadde temulaba ku media. Basimba layini baagala okulaba okukola ki? Okumubu ne tubagamba no. Mama Solomon batono nnyo be bagenda okumubuuzaako. Nene batusa imagine omuntu akusaba busa. Bannanga abantu b'Ebungereza nga mulina omukwano.